It is your channel nga tuba tusako ebyokya wano mu Uganda. Subscribe ate tewera byo kunyiga kadde osobola okufuna notifications leteka yo videos mpya. Oluvannyuma lwa Doni Zera okutestinga emimwa gya mutabani wa tamale mirundi n'akakasa nti emimwa gino giwooma. Obuwoomi businga n'obwa sukaali n'obw'omubisi. Kati Doni Zera agenze maaso n'okakasa nti ekyana kino kyandiba nga kirina waaka ate kijja mu kwasaganya bulungi ebyalaali omwana ono omutabani wa tamale mirundi emisuwa gye kyali miramu omusaayi gukyatambula bulungi. Waka mwali kati Doni Zera anga amazo kukitegeera nti omwana ono yandibanga jja kumubeesabeesa mu bbanga lino lyagenda mara wano Uganda nga tanaba kuddayo ku kyeyo okunoonya ssente. Doni Zera agenze maaso n'okukakasa nti it is official, abantu bano bali mu mukwano gw'ekimemete kwegamba ebisuubizo byakyuse. We twogera Doni Zera ye muntu a omusanyufu ennyo, ye muntu kati amanyi nti alina omwagalwa omulenzi ono omutabani wa tamale mirundi. Taata wa tamale mirundi yamugaana okubanga abuukira abakazi mu bakazi bwe yagaana ono omulenzi mwe muli Shiba Kalungi. Ngalabira ddala Shiba Kalungi mu mansuzi, Shiba Kalungi ayambala byayagadde kwegamba omubiri gubeera wabweru kweganga arabi tamale mirundi nga ye nga taata yali ayagala omwana arabi awaso mukyala nga yena ye abeera yeebisenga ebisambi bibeera bya mwana yateekeddwa birabako yeka. Tayagala mwana wa waso omukyala nga buli kintu kibeera wabweru, ebisambi wabweru, omubiri gwona wabweru. Kati omwana we baamugaana mu mansuzi we twogera yabuukidde omuyaayu. Guno gwo teguzanya ate nga omuyaayu ogulina ssente toyina w'oguddukira. Oba weekaabya nti ndi bizze noonya ssente nga yaazirina. Omukyala ono Doni Zera alina dola ne dola bandozi ze ssente ye teyeeguya ssente. Kati oyinza mugamba nti oli bizze oli ku mulimu nga yeye ssente kenyini. Kati Doni Zera we twogera ali mu mukwano gw'ekimemete ne mwana mulenzi mutabani wa tamale mirundi. Kintu kino kinaasanyusa taata, kinaasanyusa abaana ba Doni Zera, kiki ekigenda okuddako. Amawulire amalala ge tulina olunaku lwaleero, Dr. Hamza omusajja eyajjanjaba omutima gwa Rema n'amakula oluvannyuma nga Eddie Kenzo amaze okumenya omutima gwa Rema n'amakula. Ebbanga eddene nga Rema n'amakula alabirira Eddie Kenzo ng'amulaze omukwano amuzaaliddeyo n'ekibebi ekyana ekinyiriramu omusuuza naye nga Eddie Kenzo ye akulaga nti agoberera birooto bye ateekeddwa okuzimba ebintu byayagala nga ye ng'omusajja. Oluvannyuma lw'okuba nti Rema n'amakula nga amaze omumenya omutima onono ye musajja eyaguddaabiriza, ye musajja eyaguzimba buto, ye musajja eyaleeta akamwenyumwenyu ku feesi ya Rema n'amakula. Olunaku lwaleero omusajja ono aserebratinga birthday, naye ekyenjawulo ekiri ku birthday eno Amal Musuza yavuddeyo n'awishinga birthday mu ngeri ey'enjawulo eri daddy Dr. Hamza Sebunya. Era yagenze maaso n'okakasa, this is my daddy, I wish you a happy birthday, kwegamba ng'omwana musanyufu. Omwana agenda okula mu myaka gy'alimu agenda okula ng'alabira ddala Dr. ye taata gw'azze ng'alaba, newankubadde Edrisa Musuza ali eyo, Eddie Kenzo ali eyo nga taata, naye omwana akuza alaba Dr. Hamza yamuwahaga, yamuwa good morning nkisi kwegamba omwana ajja kula nga alabira ddala nti oli taata yennyini. Mawulire amalala ge tulina olunaku olwaleero ge mawulire aga bebe cool big size. Ye bebe kulu ne mukyala we kwegamba ebintu byabwe byanjawulo beeraga omukwano guli ogw'ekimemete. Azuwena yamalayo ye mukyala eyanaaba olweza. Zuwena ye tata wanagenda musaluni kusumulula nviiri, tata wanagenda musaluni kusanirira ng'alina gy'alaga, kwegamba bebe kulu ebintu byonna aze ng'abimanyi. Bebe kulu yakuzaakuzadde enviiri ng'omusajja nga lasta, kati kwegamba ye enviiri azitegera bulungi, kati okwata mu nviiri za mukazi we kitwala seconds. Kati bebe kulu yalabiseeko ng'atereza enviiri za Zuwena. Zuwena yatula wali butuuze enviiri ne bazitereza, ensala enjala ne bazisalako, kwegamba ye n'engoye z'ayambala atula butuuzi wali bebe kulu n'agolola, kwegamba abantu abaamalayo nga Zuwena tebeemenya, azuukuka buzuukusi kunaaba kwe kuba kizigo nga olwedde engoye engolole we ziri wali enviiri baamutereezeza dda engatto. Kwegamba bebe kulu omukwano gwalagira ddala
gwala gumchala we gwe mukwana abachala basinga gwe begomba okubayisanga abambeja okubayisanga abachala daradara ne bachifilinga mulinchi be bantu abachasinzo kubanga baagalibwa mu nseno. Mawulire amalala ge tulina olunaku olwaleero ge mawulire ga mwana muwala omuwala owa Maureen Nantume. Maureen Nantume essaawa yonna ajja kuba nga yeetaagayo ente, yeetaagayo n'ebintu ebirala eby'enjawulo olw'ensonga akuzizza. Maureen Nantume alina omwana omulungi, ekyana ekikuze bulungi, kwegamba emyaka ogirabira ddala essaawa yonna, obudde bwonna emyaka gino emitono egijja, Maureen Nantume ajja kuba nga afuukira ddala jjajja. Ajja kubanga kati omwana akuzizza essaawa yonna omwana agenda ajja kubanga amuzaalirayo omuzzukulu, kintu nga kigenda maaso.